baganda baffe abasinga abatufiddeko bava ku ddagala. Omuntu womanya nti nze ndi mulwadde wa siriimu omera eddagala. Walinya mu kaveera okimanya nti kyazze omanyi siriimu okukwata nakyo kisirani kiri awo. Kati ye siraba lwaki avaayo n'ayogera zimulwadde ng'omanya abalwadde. Goodway yavaayo ani ono wa Simba Moses Supercharger n'ayogera taliiwo alonkinga nti waliwo eddagala eppya eriri quick nga bagamba omera ekerenda eri ekerenda limu n'omala omwezi alabika lya promotinga teyabitandikira yagenda eraga tubawa mpolampola countdown kinyimba esinza okubeeza kali mu wiki kigunda lunaku lwa mukaga lwatukwasaganya so naku lwaleero ku kintu kyabwe kyetambula ekyabatutumufu ba celebrity mu Uganda oba mu ggwanga East Africa kugata Uganda at large music business tetugenda political because tutunulira nnyo music industry oba business eno gyetufunyeemu etuwadde amanyi etuwadde ekyokukola so naku lwaleero ndi musanyufu okuba nti mu mbeera etrendinga mu ggwanga mu mbeera eriwo mu ggwanga eya muganda waffe nona ndole MC Cuts n'abasigadde ab'enjawulo ngenda kuba nfuna muganda wange soke tutegeere yaani ajja atya business eno ajja atya okuba nti ayogera ku mulama gwaffe olunaku lwayo gwe tuleese so negataako gwali yonna mu nsi yonna y'eggwanga gye yonna abasituminga live okuva mu UAE USA wonna omuli Abu Dhabi wawa tubaniza nnyo tubagala nnyo naye tubasaba mwongere okusabisa ku channel eno tukyongere kibenga kyakabi so neyanza nnyo kubanga otwegaseeko nyaniriza the one and only muganda wange mukwano gwange business eno abaddemu stakeholder muganda wange MC Fish ulambugamba ki ulambuli steady nsaba obuze kuwatula kumenyenga nga Star TV n'abatuliriza n'abasituminga live mu season ez'enjawulo banange mwebale kulwawo mwebale kuwangala mwebale tuka mwaka mwezi guno kumpi tukuba omwaka tukukuba olukumutwe kubanga emyaka gibaddewo baganda baffe batufuddeko bangi baleediyo eke bajime bakazooba bakomediani abasinga naye ffe tukyakola ki tukyaliwo era ntyebaza nnyo Mukama Katonda era mubeeguma buli wobeera kusaba Mukama Katonda nti akuwangazizza obulamu bwe buki bwe bugagga njaga soko sembere na kene mabegamu katina so njaga tusoke tutunulire MC Fish mu bumpimpi yani amanya matufu nze bampita MC Fish amanya amatuufu bampita Kaferoto n'enzaalibwa Kyaggwe akaluba kayita Banda ng'akava ekisoga owetera Wantoni ozaalibwa ddi asimanyi nazaalibwa mu bitooke simanyi siku za birthday oli mu range ki oli 4th floor 3rd floor 2nd floor okusinziira nga wendi ndi 3rd tonalinya 4th floor ana atalo tonagasiba zija oyinza okwekanga guno omwaka we gugwera nga komode so njagala tutunule MC Fish ajja atya nga tunatuukamu eyo bazadde bakyaliyo bonna tebaliyo nze sina jjajja sina maama sina taata sina jjajja kituufu kuba jjajjange yakafaana akamuziika abadde n'emyaka 10 so abaddayo wangadi so njagala tutunule MC Fish omuntu ali yagala ategera olugendo olwo lutandika lutya okuba nti MC Fish asomako nasomako jjajja Nankyawa Katwe bamumanyi era ne Muzeeyi Sowedi awo Katwe kupiwa wala gye basobereranga piwa wala okutandikirawo okuddaagulu waffe tubeera era ffenna tubeera bamumanyi jjajja Nankyawa ojjayi Katwe era n'obuuza ewaba Fish ewa Katwe awo batumanyi jjajjange yampererako nasooka nensomerako mu kyalo kati we nadda mu kibuga nasomera mu kyalo kati nga mu kyalo ndi mu P7 we nadda eno ku St. Peter ate ne banziza mu P3 kyokka eri mu kyalo mbadde mu P7 kyokka najja ku St. Peter ne bateeka bate mu P3 opposite so kitegeeza standard yali ebulamu yali etankanizibwa so tega tutulire MC Fish ovaawo olugendo lwa entertainment tukusanga mu lujja lutalutandika bitandika bitya kati nze olugendo lwange lwatandikira mu White Nile ne Sax Pub okumanya yali nakasira wali waggulu nga we basobola ebyokulya awo ate eyatwala bali bamuyita Amanda ono gwe bagambanga alaga ekimansulo kubanga ffe yatusanga
ne mukwano gwange oyo nnyonnyonnyo yali mukwano gwange nnyonnyonnyo ate ba best friend be basinga okwekyawa ojo okigenderere era omukazi waba ne mukwano gwe nnyonnyonnyo be basinga okwewala best friend wange omanyi yali asinga ennyonnyonnyo Snake MC Snake namusangana mu kibanda katwe nga gyasula ne mugamba afe waffe tulinako ku buyumba jantukole ki jantugwe wano sigenda kumwerabira Snake yasooka okundaga ekkubo naga tugende ku sax tupambane mpola kubanga ye yali avuga akagaali buno mu maanyi ga kifuba so MC Fisher jaddi okukuba mwaka ki sigenda kulimba byamo tokujjukira so jaga tutunulire MC Snake akwatako mutandikirawa Snake angamba tupambane nga naye akazinda tanakakwata nga tupambane tugende ku sax kati nze nali mukujjukujju nga buli muntu mbeera nnyo mukwano gwe kati Amanda ngamba musobola okukola kati ngamba Snake tugende ku sax tugenda ku sax tugenda otuukayo nga betwogerera binene nga tunaamalako nga ne Wizo atera okutuulako awo bweru we banywera kawalaji Wizo muganda wa Kamiri nga muto nnyonnyonyo alina we banywera kawalaji nga ne Kamiri alina enemoka ya moti gyabulina bagiyita batya eyo Sirika eya green nga Kamirioni ate ye alina black naye ng'eyiye open roof nga yamasappe ye Kamiri kuva dda yali star era we nafunira n'eddiiru eyankubisa sama mu kipeppewo mukipeppewo mwenginze nakutwakubaza essama so jagala tutulire Fish ojja kitandika kiti okuvaawo kitandikiriza muddawo okuvaawo tutandika saxi tugikubye tujja White Nile nga febe MC White Nile wene yetibuye ekatwe Jamalu nga akyamayiminga bumayimizi ebiseera bya Jamalu ne alligators alwe amayimingira kwa alligators nga Jamalu amayimiga nyimba z'abazungu tanatandika kuyimba zize ng'omanyi star aliko ku saawa eyo yali Rocky Giant nga yakuba alla ngoma nene si yawongo olina kyomugamba bwino mulina tebakulimba nze mulina bwino mbeeranga naye kati tuvaawo endongo ekula Kamiri atukola kipeppewo awo emirimu kitandika okukola ki okujja kati nga omanyi mukwano gwange omugenzi omukwano gye twagujja radio tugenda yali MTN bagiyita Kabiriiti promotion ya Kabiriiti nga gundi Katolubwana ye yakwata contract y'aba entertainment Kabale Katolubwana tutuuke Kabale tukola bulungi nga muze radio manya akayimba kalina Jennifer njagala kola ki zinire ku mazina nga akayimba kalina mu bulamu bwe n'empale yali n'ejo tugenda nze ate saali MC kubanga Jimmy yali MC nze ate nali wa acrobatics wabujogoli nefuula nze eno ne bakwano bange bakidde kati tugenda okwebaka kumbe ye Katolubwama skodi yagitambuza kiro amaze ge gatambula kiro tegebaka kyokka ba Agule ow'MTN omusajja oyo mwagala nnyo Agule Kagonera nga ffenna atuwadde naye nga centers waddaani Katolubwama teyatuleka Kabale n'abaddukako budusi yatuddukako Kabale n'asimbula tetukuba essimu nga teziriiko jjukira kuba Agule yatuwa akasimu kano kakabiri akaali akatono we kati wali wa black akaali ka yellow netukubira Katolubwama nga tukakwata radio manchi yaŋŋamba otwajja omukwano yaŋŋamba nina ekinu ekirala munda nina empale Kamirioni yagimpadde damage nga zakajjaawo genda otembeyo empale eyo tufune engeri gye tutuukewa Kampala nemuganza ogutumanga n'obukeesa nze zoweekatwe nentembeyo empale nagitunda empale enaku egitunda $1,800 erina kuba yali nnungi kati ng'okujja Kabale okutuuka Kampala bakuleeta $2,200 jukira ntunze kumukana tuli bameka alla mwetaaga emigga ena lediyo oyo omugenzi kyeyakola nannyonnyola omuwa gundi
What tax? Asala receipt. Kati nze nenkola obattandi boyi nawo dedi yena atula waize nawo bavaamu kujja mu kintu awo Masaka na kwata ekokesiti tovola we yakuba yit yasoka kunnoonya laga muganda wange official oliwa mbeera wano ku kido tovaawo topa yankola official MC wa Good Life era ne kati kinvanga ko ne wizo ne wategeka ekivulunga kiriwa Wa official MC. So awo wenyini oja okutandika ng'ovudde awo olugendo watona to connectinga okutandika active okutandika okukola mbivulu kitandika kitya? Bivulu ntandise okuwa official MC w'ebivulu ebyenjawulo kati. Ebyenjawulo. Jimo oyo yanyamba nnyo omugenzi Jimo. Kati ngate Kazoba talaga akuŋŋamba nti nina obuki obulwadde. Kuba twakolako n'eddiiru nga Kazoba tazaala ng'aŋŋamba nze nina ekikazi nze gogenda kwebaka wansi mu kitanda kubanga nkizudde sizaala godde ku waggulu olye ekikyalo ekyo ofuna omukazi ne muganga ngenda kukkolera muganda wange nga nkizudde takola ki naye nga ayagala akole ki abeereko n'omwana kati awo mu time twakibalira muyakola ki muyalwalira n'afa kati nekinzizaamuuko emabega nnyo era social network zino media zammwe social media zino zezasuula ennyo kubambuuza lwaki babangamba buli gwe nali naananga ng'afa kuba nasooka kuba na Jimmy n'afa omugenzi Jimmy nenana Kazoba n'afa Kadoma we twali tumbonga naye n'akola ki n'agenda neŋŋamba kansooke mbe ku bantu bagaa ono yabawaayo ono Illuminati omuki yasaddaaka banne yasaddaaka nensooka nsirikamu bwentu nensooka ntunuulira ensi tobola mbadde sikyafulumya nnyo sikyakola nnyo so mu kisaawe kino ekyokuba nti oli MC MC oli muyimbi ate oli comedian so platform okusamba akajja ogamba nti MC Fish kati mu bantu mwendi osamba ddi akaji kati Master Blaster akuba embooko embooko eyo yennyini ya Master Blaster omugenzi embooko entuufu yali yali Tojjo owa Galaxy FM ye ngeri yagitandika Haleluya okyegere ngali Tojjo ye anthem ye muleeta ku stage baali bakola ne Master Blaster aba babiri kati nga nze nkola ne Snake aba zaali duwezi ze zasookawo mu Uganda tebabalimba eyali duwe zaali ssatu Edi Kigere Amoti ne Messe be baali bakabejja nga ffe tuli duwezezi bbiri nga be bana comedian abasooka mu ggwanga mu Uganda muno abayimirira ku stage standard comedy ebyo simizannyo naye ng'oli ayimirira n'ayizaawo ne mukyankalanya kati Master Blaster ava e London ng'olamaze okuba embooko nga embooko emututte e London kati aba ali ku nnyonyi nenkubira Tuluman neŋŋamba Tuluman nga bakyali bula nga Tuluman Blaster mumpe kubanga Blaster ng'essimu ze tezibaako omukazi oyo yali amufuga nnyo Tuluman n'ampa Blaster ne mugamba okomawo Uganda tugenda kukola kurabo ewa Didi serio nga Didi akuba eŋŋoma emikono waggulu mayimisi stamina biki otegeera ngamba Blaster ngamba kiriya nkomawo Blaster agenda otuuka e Uganda ng'akyusa nga si oli gwe mwayogerako naye mukola oluyimba nga Blaster mumeetinga ku Sherry's Kabalagala waliwo night ya Chameleon ku Sherry cafe Sherry Sherry's wali nga mumeetinga nga Blaster omanyi ekiriwo tugende wa Didi tukole oluyimba nga nina mbaliiremu tulire nga ndulina nonanduwandiise kati Blaster ngamba Fish eyo level okukola n'abantu abakyaliroko sigirina jukira nga ninaomba omutunta gukuba nemuga oyo ogambye kati wayetola bwati naga yo omusajja wange ntobi nnyo naye Blaster n'akwata emitwalo 2 n'agasimba genda okola video kola oluyimba okole ne video era nze nina likodi erimu video z'abakomediyani bonna abatutumuse abali mu video yange ate video nagikwasa emitwalo ebiri egye Uganda si yaja $, egye Uganda ate ne batamiira okuleka atanywa ye yali kisaati naye abasigadde bonna bayisaamu egaali gwe zinoonyereze ne mu Sudan alina video yange gyalimu ey'omwenkwawa
zinonyereza genda ku YouTube ogenda zitematema. So njagala tutulire okola video ya luyimba kyeyo balwasama balire musajja omukulu yakwata ekiriga. So lwe luyimba olusamba akaje lwakuba buli omu n'agamba nti ani oyo. Genda ku YouTube olabe viewers lulina abalugoberera. Awo jukirawo Ericom yali atubba nga DJ Ericom nga tumanyi bya internet ya YouTube yatekayo akasete kabo nakajjayo. Era Ericom oyo nzibye nnyo mpa ku ssente yakomye omukwano mwali Kampala atali ayampala. So tuva kumbaliremu tuzaako ki musically mbaliremu avaawo nzizaawo neyambule kati twogera ku nsi buli omu ku nsi abako nebimukuba ku nsi esegera neyambule tuzaako neyambule bandi awo nengamba nga ndaba omuziki gugira ledi yaŋŋamba kyolina oleese obalina awo nga amalula njirumya omutwe ledi omuyisizaamu nga muga nina olulala baluyita zona colance ledi wamuga nzipanze bwenti nagamba nga ekawa amaanyi ekalese nanga nzipanze bwenti ledi nga nzitulamu nga zikube producer external lweluyimba lunali okoledde eddakiika kati oluyimba lwe lulina n'ebyewuunyo Mary Bata yalubakinga yali backup artist mbuuza atya jajja Loni nga yebbaawe jajja Loni nsigo nga yakwata mu system sikwata mutwamujja mu kyalo mujjawo Mary Bata eyo empigi twayingira empigi era Mary Bata basooka mukalakatirako buto. So how did it fish? So tuvaawo ota project ki nta gundi zona chorus yekuba waggulu era lwe luyimba lwanzindisenju nabula n'akapolotiko olwo oluyimba naye nga mbatabbire yatula mu bantu yeyaggule yasamba akajji. Erinnya lya Tatanyero livaawa ku mwana kyobola omwana wange oyo mwagala nnyo kyobola tapangisa era kyobola maama we naye akimanyi nti mwagala nnyo kuba maama we yanyiiza bunyiiza nekita nembaleka abali awo bugangwa awo busaabala nanyamula akatika ngamba wayi mukazi ono saagala kumulabisa ate saagala nange mneerabise ambeereddewo mu nnaku nange mubeereddewo kituufu. Kati ebiseera ebyo ku zona chorus nga mu kibuga nyimbira kakadde bwekibuga ndi mu 2 nkitugerera busi yagundi nga ndi mu busatu kubanga sente abo zaali zikolaki zirina ne value ate nga zitambula. So kubanga enju yange nagizimbira emyezi 3 nebange ewanise. So mu mbeera y'okuba nti walina ebintu bisatu in common omuntu omuba olina ebintu bisatu olina ekya MC olina ekyobuyimbi olina ekya comedian kubanga naye owankubiranga esimu n'ogamba oyagala mbe MC nyimbe oba kumi ng'omubuuli akubuulirawo kyayagala njagala bwe MC nga bwesijja yimba okola bukozi bwe MC n'otambula n'ogera tuyimbiremu ate ensi weesaba kuyimba abawagizi nanti mbagamba musasule nga balipana oli aba yakuwaddaana musasule bayimbira musasule tekeyo wakuwayo abiri nga ng'osumula. So mu mbeera y'okuba nti MC muyimbi ne comedian ebintu ebyo bisatu byonna obikola n'eki kyewali osinga okwagala ku mutima oba okya obikola kiki osinga okwagala bagulawo olugino bagamba ko ebisatu oli waliwo oyingira wawoyingira MC omuyimbi ne comedian tuwerabiranga kyakuleeta bwemusi bwakuleeta era olaba nasigenda omanyi abantu tebakkiriza waliwo speed abantu tebatambulira kati bacomedian badduka abamu mbakutteko ne ku ngalo mbajjeeyo speed gye baliko nnene nasigalayo mu bwemusi bwange tewerabiranga kyakuleeta bwekiri nasigalayo mu bwemusi bwange era wompita nga tuyimbirako nga nzija naye nze obwemusi saabwerabira n'obwa comedy kubanga nadduwo n'omu waliwo omwana gwenkola naye. So mu kuyimba wasembayo ddi okufulumya music
mukuyimba so kutulira okuyimba tudde ku MC then ne wa comedian wasembayo musical kubanga otenyimba nako mwaka gwede nafulumize nyimba nazemu wazemu okuyimba okuva radio yafa nali sidda mu kusafu ogwo mwaka sabu wa gwesonyiwa twanywa bunywa walaji nga bwe yayogera so jaga tutunulire baba comedian bali batono nnyo serero ba comedian twalinawo Amoti Amalula family pade omugezi pade bitama Amoti Mese wana baliwo kati nga ekibina ekyamaanyi ekikola kati nga jjukira nze nina tuwona nani ne Snake nga tukula nnyo mu comedy w'Abamoti netulaba noka switchinga era ba comedian be namba buli amazima mwenna mwekoppa bonna buuza mweyoza kati nga tutunulira nnyo comedy w'Abamoti netugenda nokakyusaamu katono namwe nokola ekikyo kati nze ekyanjawukanya ne Snake kyali ekintu kibi Snake yayagala nnyo ebyobuwangwa nga ate nze njagala nnyo byakunywa tegeera kati ye ngayagala mwana b'Amoti bano bakali nnyo twetambulireko nemuga balabika balina kye batukola ng'olwo kikyategeeza ayagala mugende mu musabo mweraguze bamu mutweraguze tufuuke bakabi kati ngaze ate mugamba no nze jjukira ndi musajja mukatuliki nemuga tusabe tukere tusabe tusobola okufuuka abaki abakabi kati Snake ate ye nga alaba ate muyisa mwetolooza okitegeera kati nemugamba kati ate olaba okyali wange okyabeera wange ate ogamba ate tuteekeko gundi nga okwata emitwalo ebiri ngende simanyi bugereje yali agamba nga ndaba tekisoboka sente zange nzeetaaga sente zo zaagala nnyo okusinga kyayagala okutunuzaamu yes buli muntu alina yes nange wange ndimanyi nange wange nine gumba ly'embizi mu lyango tomaaga jjaga nnumbu otyongwa tokoze eki wange gumba ly'embizi eba comedian mwenna mubeere ne gumba ly'embizi mukagundi mukamooli omuntu naye aba akusindikidde ekintu ate kirinyamu kibango singa baka so njaga tutunulire embeera yaba ovudde waawo okutandisa okukola mwawukanye ne munno weeyongerayo kubanga okola biseera bye mwawukana era nayakola Snake natandikawo yimba otandika music otandika music good life nensayimba nga ekyemabega tolina kyoŋŋamba ng'obyerabidde ofokasinze ku musical career n'obwaba MC kubanga nalina ekyali wange asooka okufuna mu music wange nangamba kitambule direction oyingira good life obulamu mu good life bwali butya oba obulamu bwa good life bulaba edduka nga twatandika nga tulina nakudata nakwamini nakudata omutima guli eyo gwe gyosula concert yawe yasooka yatandikira ku stick out muzijukira Kamili n'atayimba lwe yajja n'atayimba nga manyi tebagenda kujjuza nga manager tulina jeefu ekitiibwa ndozo mutegera bulungi omusajja manager era muwa ekitiibwa ya managinga ekintu ekyo era kwe tufuna n'esente zaffe ezisinga abamu tuzimbiddeko okwo tuddeko era nze n'emmooka yange yasooka mu bulamu bwange nanga ndi mu good life kati era ne kweyo show ono Katuse yeekubya yaka amasanyalaze gamukuba kuwolo MC Katuse n'agwamu nga tulowooza nsimbu kweyo show ya good life yasooka agana musanyalaze agaddala yakwata muwaya oba yakwata ku mutayimbo kyokka ng'akutte ne microphone kati waliwo wayange eyita ku gundi eyo naye ng'eriko bagita kinga athiwa yange eri plane nga tene nenge yekonye ku gundi kati yewe yajja n'obusigala bwe nga teri insulated simbike yajja n'obusigala yakuboyo gali gamusemo eyo show yaffe eyasooka endongo n'ekula nekyambuka netuzaakaawo zigundi zani zirwakyo nnumya zinyambula zowena ngenda mu maaso obudde bwali bwa sayidi ki obudde bwadya kati kwaludwamu eddako maaso keyo kati tuba tulya tuba tulya ne tubikuba
Brenda and Butter omukulu nampita Jeff Chiwa tujise musite olwimba lwatunda teruna na audio ngomanya nga audio teruna video Brenda and Butter gojimanyi yali amanyi era mu luyimba olwo nazalamu abaana wazalamu abaana babiri aliwa n'aliwa Junior ne Raymond bonna akyanyamba balenzi bonna bali balenzi era bamama baabwe bonna nsuula bali Dubai eyo bawatanya era nze mu bakazi bange kyenneebaza nga ndi mu good life kuleka ku kano kama mama Niero ke kalimu ng'akasiiwu naye nabeera mu good life abakazi bange bayimiridde woba oyagala kakasa genda okebere Cobbs Momo ku mitimbagano bonna okebere Cobbs Momo ojjaku ekifaananyi oyo olaba okiyisaawo ku miti bonna tujja bitika abantu bajja biraba era saayagala ku mukazi mubi nga ndi mu good life era obulamu bwalinga wewuwulira obulamu bwali bulungi bwali tunywa ng'ate tufulumya waaka bwe kiri nga munywa ate nga nokukola mukola so njagala tutunuulire ki ekiteeka good life ku siteeka okuba nti olunaku good life eyo ekkakanamu amaanyi ki ekyakakanya good life amaanyi good life eyakkakkana amaanyi kati omugagga good life yajjamu obuzibuzibu butya mubyensasula wesaanaera kati Jeff kasita batandika okuyombamu naani ne radio ne Wizo ne Jeff yatandika oyombamu ne radio wabawo amugamba omukazi w'omuzungu amugamba webuuse olina ebintu bibiri oli muyimbi oli muwandiisi kati nga lady abuuza Jeff omanaginga kikuffe kooli managinga good life kono nze ate ndi muwandiisi sikyali muyimbi ng'ate Jeff aleeta radio baakolaki balina owandiikira ennyimba okitegeera kati kyavaawo kati nga ye lady ayagala bamanaginga ekintu eki kimu good life tuze tuyimbi tugenze totunuulira kino kyange kirala wewava obusosi yange ey'okufuna sente okuva mu byempandikidde tokitunuulira brandi yange kati ate nga Jeff ayagala byonna bikole kiye amanaginga muntu byonna byakola kati ate nga lady ekyo kimulumya omutwe ye agitwala gundi ye mulimu gwe mulala side business tekyavaako obuzibu okukakana n'okwa good life so njaga tutunuulire nga tuva good life agolowooza good life eno kibi nnyo okuba nti muganda waffe yatuvaako Business Radio okuvibwako muganda waffe ono ne Wizo okuba nti olunaku lwaliro ayimba ali yekka golowooza Wizo yandiyongedde okuyimba oba yandisose n'akakanamu olw'ekintu olw'embeera eyagwawo Wizo tasobola kukakana kuyimba lwa nsonga edda good life bwe yatandikira nga tebagimanyi nti good life nga babagamba tugenda mu bawizo Lady and Wizo kyali nga tugenda mu bawizo nga kirumya nnyo omugenzi omutwe kubanga Wizo yali star mufenna tamanyi nti Jeff yali manija akamira kati Wizo nga ye star mukakulu kuba yali muganda wa star era akyali star muganda we kati nga radio kimulumya nnyo omutwe okuwulira nti tugenda mu bawizo kuba nze namubeeranga nnyo ku kido tugenda mu bawizo ayambala kijjampa bwati abantu nga bali kulayi nga kimuluma era yakikolerera nnyo ekyo ekigambo kikole kiveewo era kyayafa kivuddewo tugenda mu good life tugenda mu Lady and Wizo ndowooza ku 10 years wakiraba wetwali ku 10 years twali Lady and Wizo 10 years of Lady and Wizo ekyaddondo kyatandika bulungi kati ekyali ku resort wakiraba Wizo yajja late olwo tusasika Angel Music ejja mwamwali temukimanyi naye nga waggulu twalitandisa okweyawula Angel Music
ejja kuba jjuke baalinyanga babiri kuki ku stage omanye yali asinga okwagala ennyo kwaba abiri ani yali yesinga okweguya ennyo munne simanyi lady yali ayagala nnyo ki Wizo lwansonga egi abaalina enkolagana ne bakola byonna ne bakola nga baagala n'okukakkana Angel Music ejja Angel Music eno yali ya radio yekka oba yalina okubaamu ne Wizo yali ya radio yekka yali yagitandika yatandikawo Angel Music ng'era nga n'akawunti ye waliwo bamuyita Madam Su muganda wa Sylvia Awuli yali akwatagana ssente ze ku akawunti ye era nga radio alina ne driver we bamuyita Samekulu Nkwanga mwana ow'eidinda nga alina bouncer bamuyita Giribo kati nga ku kidwa nteeseko gwe agenda okuba MC wa Angel Music kati nga sikyali mu kitiibwa kya Good Life. So Angel Music eno mu suspense yayo okubeerawo kyali kitegeeza nti Good Life egenda kusasikawo ani ekkiridde yali ekkiridde so ani aregisteringa Angel Music omukulu anyway biwanvu kuba omukulu Wizo wenakutandika okunyemeza ebyamuganzi so awo wenyini Good Life eyo nga nsembayo ebibuuzo byagiriko emabegako Good Life yakola nnyo weyakyakira yayinga ne nights ez'enjawulo mwalina ku Itebo mwalina bifo eby'enjawulo baani abaali nga mukakuuni awo tiimu yalinga ne Good Life tiimu era Jeff yagirimu nze era nze naleeta gundi owagono wa Itebo Simon mutwala ennyanama era kyokola yakola ki twabuminga nnyawo awo Red Banton yagiramu muganda wange Jajja Red Bar kuva dda nga kumuto kwali muntu w'abantu Red Bar tayinza kulya 15 nga naawe atumanyi nti wooli n'atakuwaako 25 so agabana n'omuntu era radio yayagala nnyo ne Wizo bayagala nnyo nga tumuwa ekitiibwa legendary ng'era we tuba tukola ebintu byonna kuba Good Life waliwo yatuuka ng'etambula n'emmotoka nga 10 za convoy eyo mbuuzo etya twalina bali abateekamu abavujirizi abateekamu ssente obuyambi twalina gift of kado Diamond Oscar gundi yaliko ku muto omugenzi Mr X naye yajja oyo yajja luvannyuma twalina gift of kado ng'alina akayimba Traffic 9 tetubeera ne Diamond Oscar Bling Master ne tuba ne Sizzaman njagala mafalanga omumanyi Angela owe nansana ng'otumulira ku mutto ne tubeera ne Jajja Red Bar ne Kabako namulengerako yaliko nawe ku mutto tubala bali abaali basasulwa kibangamba Kabaka ekyamugobya ku Good Life yabba engatto oba yabba ngatto ba jaketi ya radio namumusanga namugamba kati Good Life ekulema yali mwenyakuze mumpi mwemakuze yali oba jaketi naye teyali teyagibye kati nga omanyi waggulu wabayo empewo kati yakwata ebyobukulu nga nasabye lukusa so embeera y'okuba awo wennyini era nkuwaayo kabwino Sizzaman essaawa ya leero obulamu bwalimu mbuuza bwa rediyo omukyala gwe yalina omuzungu omukyala wa rediyo jjukira rediyo teyali nnyo omukazi w'abakazi teyali nnyo musajja w'abakazi teyali wabakyala nnyo mukazi wa rediyo omuzungu eyasooka omuzungu yali omunene eyatuwa ebintu bitwala ebuduuda okitegeera Sizzaman kati gwe yazaalamu gwabera naye UK gwatogera n'alambula ne UK Good Life abantu bagirimu onyonyodde omuze gwa Kabaka lutuguvaako waliwo embeera ya Lwasama mwakuba Lwasama mwamusula essimu kwa Itebo mu kooti nakuba Lwasama nalina mukubya kubanga mbuza lwaki
Lwasama twatandika ekibiina kyange bakita balwasama era oluyimba ojja lukuba baluyita balwasama tune baliremu kati nga ninamu basajja bange bwe twatandika ekintu kyaffe nalinamu Jime omugenzi Jime nalinamu Kazooba nalinamu Musudaani nalinamu Izedi onatya okubeera ne Godi kati baayawukanye abadatire kubeera ne Godi Godi abutamuwa ssente gwe nga ninamu gundi ono Kisaati tebamanyi babba basajja abo gye bajje owulira ddala Kisaati eyo naye Musudaani Izedi Kazooba Jime fena tukwatagana buki bulungi nga nina Izedi mwogeddeko nga ninamu naleta ne bano bamaleriya bajja luvannyuma balipira gali luvannyuma ekintu tukikoze kyambuse maleriya nze mbajjebwa iseba Godi oba wakanagenda mu luyimba lwaluyita sala enkoko nga Godi namukozesanga ku password nga yasooka nawe password wali nankulabye eyo password bagintumiramu emyaka egi esatu nankolera bafilipaini abagundi nendeta naine nkuletinga bagodi Musudaani wabayagala nga ayitayoko nga bakolamu osegedde kati ekyo ekibiina kyange kyali kyabalwasama kati mpulira omwana oyo lwasama ku Dembe FM Jacob nga mbuuza ate neyeyita Lwasama omumanyi koza simumanyi nga fujjirira nti Lwasama nga akakosi kange katula kaga oyo Lwasama yani yakuwaki kubanga ffe twalina ne ID zaffe eza kampu ngamba gaba Lwasama nti Lwasama kati ngagenda ayogera ku baleediyo obubi bwayasama kati leediyo nga nkubiranga nga bwolaba kana kasajja kali mu kibiina kyo nti nedda tokawandiisanga nti nedda tokalageko naye ngamba ate nze oweekatwe netugimubbisa nakubwa akyeyita Lwasama era ekibiina kyaffe kikyaliwo ekyabalwasama Musudaani omubuuza takyali mu kibuba Lwasama so jagalire fish wetuva jagal soko tutulire embeera ya good life ne Lwasama na ibina bino zobikola agoloza ba comedian soko nga tuwaininga update tugene ku nsonga afi olunaku lwaleero omulamwa goloza ba comedian aba bazze batuvaako lwaki stand up comedy w'abaana abapya abuutikidde nnyo mu abaaliwo emabegako gwe wakola ekibiina ne banno kati bali abazze bano abazze kati abakakati emijiji tulanga Mariachi tunulienga Mariachi ate chiko wa Mariachi yali emabega ya zamani ate Mariachi ya Maulana kati abo bapya oyogedde ku bapya kati ate odda ku Mariachi nga kapale yamuletanga namukuba n'empinga ndaba Mariachi yasoka vuga nga kapitipiti nga yayita kapale ku stage otegedde kati ba Mariachi anchiko Chiko yese mune size sibaula omunene kati ze Chiko kisimumanyi kati manyika na akampi kubanga bamadirat eje kibiina kyavadda bali banne beyali nabo bafiira mu accident ye yawona otegede bali bapana kumroka za mpaka bali ne munne nafa kyekuzawani kuleta ono munene otegeda oli yatoba naye yatoba wadda montalo naye yazirimu ezemabega nasinkana ne mu Pepsi awo twakulanga promotion za Pepsi Lugogo kati bano Maulana ne gundi ne rain bebapya mu business so awo wenyini njati wewe kudya ku kibuzo lwaki fete batuyita lwansonga egi emu kati yatandika comedy gundi stand up comedy oyo ano bamwitani Muhanji ni Muhanji kati kastori nya ku stage ya Muhanji oli mupya toswako bono kati faba kadde olina okunkubira omulire sente zenjagala kati abantu babalimba nti bakolera sente nyingi bajja batana bola abantu bazze bagala just mawulire kutulagako fena
kati nze fishi ogenda kunkola kinga nze nina amaka gange ngate nina newe bo bali abaana ye musajja watu watambula na kiriwo nakitambula nakigenda mu maaso kati kyogamba amoti asogendawo ne bamuwa emitwalo 5 sisuubira tasobola amoti okulinnyawo alinyirawo obukadde obu leero fish amawulire gavuddeyo agali because oli MC oli muyimbi oli comedian naye olunaku lwali kigudde ku muntu nera alikuwa mu katikole yemu gyoguddeko muganda waffe MC Cuts embeera emuliko oze omenya abantu bogamba nti olunaku lwaleero mu industry bayinza okuba bafolinze victim mu mbeera gye babaddemu gye baliko nekiriwo embeera eyo gyogerako ki MC Cuts oba Katamba muganda waffe Cuts nzirayo emabega nti baganda baffe abasinga abatufuddeko baava ku ddagala omuntu womanya nti nze ndi mulwadde wa sirimu omira eddagala walinnya mu kaveera okimanya nti kyazze omanyi sirimu okukwata nakyo kisirani kiri awo kati Cuts ye siraba lwaki avaayo nayogera zimulwadde ng'omanya abalwadde Goodway yavaayo ani ono wa Simba Moses Supercharger n'ayogera taliiwo afuna obuyambi nera ambasada wa kampuni ez'enjawulo kakati gundi tulina MC Nkodomali omumanyi muwulira Nkodomali yeyita Devi Nkodomali simanyi voice kimanyi ki Nkodomali waali yali agenda ne tusiba yingiri nedda nemugatta nemwambusa tumukomyawo kati Cuts ye nga ye alina ekintu kye kyalabika kyayagala okuggusa oba bamuwadde we yagendedde Bulaaya ne bamuwa obwambasada bwa Uganda okolonkinga kasirimu Cuts alina kyaggusa olwadde abantu badde bakimanyi Cuts mulwadde naye nga babadde tebali sure mulwadde waki badde bakimanyi naye ngaayo yeyogeza mbu TB mbu olwokuba anywa nnyo sigala kati fe aba kansa twogere ki so gwe ki ekikuluma ate nkinka aba kansa twogere kati sirimu tekikyalina mawulire abantu balwadde lupi osobola okuddayo naye ng'onyirirayo ddeka n'okimira ekikerenda kyo oba Cuts ayagala lonkinga nti waliwo eddagala eppya eriri quick nga bagamba omira ekerenda eri ekerenda limu n'omala omwezi alabika lya promotinga teyabitandikira yagenda London we yadda netandika okwera okweza tiwawulya kayitavu mbuye amira eddagala lya bbeyi international tablet kati opposite bano ba Uganda Care kati waliwo abalala abalaka abagenda obavuganya nga bo bazze n'eddagala eppya kati Cuts ebyo byayogera wa abantu balwadde abantu bamira amakere fe tumira amakirina naffe ffennyini abantu balwadde ezo si kipya nze sikirabako tekimalira n'abantu budde so njagala tutunulire mu mbeera situation eri bweti okkiriza mu mbeera okuba nti abantu abali mu katemba abantu abali mu music abantu abali mu comedy abantu abali mu entertainment business eya music abayimbi okuvayo ne balangira nti balwadde okkiriza mu mbeera eyo eyasooka omumanyi simumanyi taata yali Fire Bongo yotaya yali w'amaanyi nnyo kati ate abantu bebavayo ne boogerawo ne balangirira tekiba kitungi kubanga abantu bobo bamazeemu essuula kati Cuts abantu baweddemu amaanyi okitegeera baweddemu amaanyi kati bagendaga tugenda ew'omulwadde mukivulu banagamba bana tugenda wa mulwadde okitegeera kati Cuts ekyo kiba kibi so gutokiriza mu mbeera yagamba nti abatutumufu kyagamba lupi ebifa mu nju byo tubimanyi mbimanyi afa abantu bemwaba temubimanya manya ebyomu kisenge kyo ebintu bimanye zibira ekintu kyo woba ogenze ng'otuuse ddala ng'oli ku kitanda oti awo osobola okwogera lwaki Fish olowooza omuntu lwaki teyandyogere nga natuuka ku kitanda lwa nsonga naawe wenya abasigadde okusiiga abasigadde kati nanti kati kyemmanyi ku balwadde obulwadde obwo fokasinga n'afuna mukyala we atya gwategeera nga naye mulwadde nibabaaba babiri ngira we beeyagala
okitegeera nga bamanyi ekyama kyabwe babiri era tosobola omuntu oyo abatasobola kati bakugamba abasawo tonono woba oyagadde omuntu yagala oyo omuntu omu kati wogenda ku mulala obuuka kati obuuka buno buli mugundi kati waliwo gwe baleetedde mukondo kayinza okuba nga kamaanyi okusinga ate gwe koolina so nga byawukana ku maanyi kati era abasawo bagamba beera n'oyo gwokola ki olina kati katsi waffe alina stress za mukazi we so abatutumufu mu business eno mu industry ya entertainment okusanyusa abantu golowooza tukoze tutya okwewala embeera bweti olwedde betuyimbira balwadde bennyini be batukwana abakazi batukwanira ddala ate nga balina ki sente field yaffe waliwo otuuka nga tolinamu na mitwalo aga kyokka ng'oyagala oyambala empale y'emitwalo ameka engato oyambale emiliyoni etya kati lwaki todda ku kinamwandu nga kirina sente olwedde bennyini betuyimbira betukolera betusanyusikira bo be balwadde be babuleeta so mbumpimpi tukoze tutya okuvunduka ebizibu ebiti tugenda kufa tugwewo tewali solution teri kwekuuma wadde okwekuuma ate ne kondomu zikoze eki omanya tugenda kufa tukole kiri gweguma bugumi kalonda akuyambe omwaka gukutuse n'omulala gukutuse ng'ofukamiranga osabamu era leero ngenda nakusabako ekiro kyaleero nga tunayingira Christmas so obaka obusembe fish eri omuntu yenna ali eyo ng'ali mu entertainment business yandyekuumya ati okuba nti atambulako awe at least atuusaako ebbanga tafunye gwe kyosuubira okuba nti kiri common kirwadde kyaffe na tulina okifuna naye obubaka bwewandwadde omuntu ali eyo omuyimbi atandika ajja mu music industry ajja mu comedy ajja mu kuba MC bana obubaka bwembawa baganda bange oba olina omuntu gwoyagala mufokasingeko muwa obudde oba osobola n'okumuloga muloge ng'oyagala omukazi wo naye kastori nyabo oti stage kati kasoke kugambe kastori nyabo oti stage n'osesa omuntu ekisooka ofuna sente ekyokubiri ofuna abakazi ekyokusatu ofuna obulwadde byebintu ebikola ki ebikulembera sente bakazi baana bebasembayo baana bebasembayo nkiddamu sente kastori nya stage n'osanyusa abantu ofuna sente ofuna abakazi owulira ofuna obulwadde n'abaana so yembeera eri awo yetambulira awo tuli awo so muwumpimpi kyobola mpanya abasajja nga babobi wine ebitiibwa bakamiliyoni babebe kuulu bebuusizaawo ne bakimaking official nebaga tufunye abantu baffe okitegedde ojja n'omuntu wo beera n'omuntu wo so nga tukuta bubaka kyobusembayo abantu bogamba nti owaayi mbakonyeeko bano bambiriddewo mu music nebbanga lyembaddewo mu comedy nsooka okwebaza nnyo nja kwebaza nnyo omuganda wange omugenzi radio yambeererawo nnyo nenebaza nnyo bakomediyani bannange bembadde nawo ku twatandika balwasama famire nebaza nnyo ba DJ nga DJ Shiru kyali wange nnyo ne ba DJ abalala naye Shiru ye yasooka okunninyisaako show eyaliko ba conscience nankubira oliwa street jam nebaza nnyo omusajja gwe bayita Lagadi Jajja Lagadi andaze bingi mu field eno nebaza nnyo ne mukyala we Anti Maria obutatugoba waka kubanga twalingawo ng'era tuli bakyafu tuwunya obigire bigino basikiriza ewa Jajja Lagadi nebaza nnyo muganda wange Jeff Chiwa Alani nabo mbebaza nnyo mu field eno so nga tudduka akufuna atya fish afuna enamba yange kweri abantu bawe endagira ku mutimbagano kuli Facebook wendi okosa manya ki MC Fish YouTube ate Twitter nayo joli asiriye sijja kuli ate Instagram kwendi MC Fish kwendi YouTube ina channel nti abantu bakufunya ano bawano oba ebintu eriko muyanzi boyo sana kati yawe eriko muyanzi abantu baina amaisimu bakujja Fish namba isimu yange okunkubira live eri 078
oba 078 eyo se MTN eh MTN 0708 0708 71 71 00 00 65 jide mo muri gumu njidde mu Luganda na Luganda wane Luzungu 0708 71 00 65